wa mukwano gwange omulabi wa mukene ine gina kubira season ya kubiri eyakazanyo kana kavuvuzira sports challenge ngakabira ka kudamu bibuzo byo muzanyo go mpira ebya wano mugwanga wamune bweruwe gwanga iranga katongozeddwa lero Pike House kuchitabita Vision Group evunanyizibane kubukedde anasinga ajja kuba avao nobukadde butano anadda ko ajja kuba avao nobukadde bubiri ate anaba okusatu ajja kuvaawo nakakadde kamu ekikulu kiri kimu kubanga uwetaba muvuvuzela timu asatu mbiri nga buli timu erimu abazanyi babiri babiri nga bebazanyi ngaga mbana bonna awamu bebagenda okuvuganyanga namu abagenda okulabira ku TV mulina omukisa okuwangulanga muddamu ebibuuzo ebyenjawulo era bingi ebinyuma byotasanye kusubwa okusinziira ku batestesi aba Kunta Production wamu n'aba Betway abataddemu ensimbi sawa zino wewandiise gena musimu yo wandika muvuvuzera leka wakabanga otekewo erinnya lyo nechitundu choyagala okurepresentinga then osindike ku 8338 Betway Uganda twagala ogeza ko kulaba nga tutumbula ebyemizannyo mu Uganda okuteeka sente mu mizannyo nga Betway Power Ondupa Raka Football Club Betway Cobs UPDF Boxing Club ne Betway National Pool League naye era twanjagadde n'okuddiza ku bantu abagobera timu zino nga tuyita muvuvuzera sports challenge akazannyo kano kakutandika nkyanga kakulagibwa emirundi ebiri buli wiiki olwokusatu n'olwokutaano kusaba ttaano ez'ekiro nga amawulire agatali ku nfufu gaakaggwa tukikoze olwokusaba kw'abangi tusuubira mwenna abasinga obungi mujja kuba muli waka nga mukomyo muwumudde wali season 1 yabeerangawo mu budde bwa wasiwasi nga bantu abakyatambula abakyanoonya ssente banadda waka bali mu mmotoka so ku mulundi guno twanukudde okusaba kwe tugamba engeri akazanya ate gye kali nti kanyuma nnyo katubatere ku ssaawa abasinga mwena obungi tusuubira nti mbeera waka omwaka oguwedde empaka za wangula timu battalion nga timu esatu ezinaamalira mu bifo ebisatu ebisooka zonna za kukwasa bakavuwa ensimbi nga timu enesinga yakuwepa obukadde butaano enekwata ekyokubiri obukadde bubiri ate timu enemalira mu kyokusatu yakuwepa akakadde kamu nyumira akazanyo kavuvuzira sports challenge season 2 ate bweyongere n'okumanya bwino ku mpiira gwa wano n'ebweru